Mbani zako lwalira manyanza Dr. Patrick Kizito. Tugenda kuwanga tuogera ku cancer, tugenda kuogera ku sukari type 2, type 2 diabetes, tugenda kuogera ne ku pressure akadde kanaba katukiriza. Nolwekyo mbani zako nnyo mwebala abaliko inviting abalala share the broadcast n'abalala batuyunge kungenda kubanga and sharing the details ebyama bingi about this menace to the society, tuberenga tuwewala ebintu ebyo. So I'm gonna be sharing deep information about cancer, about high blood pressure and about diabetes type 2. So invite a friend, share the broadcast so that we can discuss in depth about these menaces to the society and how can we solve this problem of high blood pressure, how can we solve this issue of cancer, and so that we can help people to cure, to heal, and they live a cancer-free. We need a cancer-free world. We need a cancer-free society, and so we really need to share this information. So I'm gonna go deep, and I'm going to cover all these issues: high blood pressure, diabetes type 2, and then cancer. But I'm beginning with the cancer, the latest information and secrets, so that you can know what to do, you can know what to expect, you can know how to prevent it. Prevention is better than cure. Okuziza kusinga okuona. So tugenda deep. So chiche chisibye cancer munsi, the cancer industry. Amanyanze Dr. Kizito mbaniriza ko nyo. So obanga kuli likes zibere nyingi, share. Then later nja kubanga nsumulula ebibuuzo. Nja kubanga nsumulula ebibuuzo. Nga mwebale kubeerako ndabyeko so far 8 people. Bannaye mwebale kubeerayo mufubukula nga mubeerako eno guno omukisa. Togusubwa. Guli so massive. Togusubwa kuba bye tugenda okwogera wano. Ebirala, ojja visiting omukutu gwange ogwa Facebook, Dr. Kizito Patrick, official page. Yeah, thanks for being there, my friend. I can see the likes. Sophie, welcome aboard. I've seen my friend from India. Those who are in India, welcome aboard. And I thank those who followed my account, this account. Big up to you. I love you so much. I like you people. You are very good to me. Thanks for the support. And thanks for accepting the invitation. You good people. May God bless you. So I'm Dr. Patrick Kizito, and I'm gonna go deep into these issues. Today you must know about cancer and how to prevent it, and then high blood pressure. So ebintu bino byonna ngenda kubanga mbinyonyola mu details. Tugenda bisomera ddala, yita munno, tubere nga tutwala ensonga eno maaso. Era bwe mutamala kuwera wano bantu 10. Guno mukolo tegugenda tandika. Invite people, tuwere abantu 10, tulyoke tutandika omukolo guno. Sofa ndabaka abantu oba 7 oba 10. So invite friends. Esther Katana, thanks for joining in. I've seen you, Esther Katana, thanks for joining in. So far 11 people, we are left with 99. We are left with 99 over 89. So 10 tugenda kugira n'abantu 10, then mwe mujja kushare lingo bubaka. So share so that people can join in. Guno omukolo ugenda kuba gwa amaanyi. Tusigaza ya abantu 9 ate kati wasigadde 9 mbabiri abo mujja we muvaako ki ekigenda maaso. So kino kigenda kuba so massive. We're gonna be so massive. Tugenda chigenda deep. Ya teka tikusigaddeko batano. Mutereere bannaye mulayini. Terera wali netiwaka. Teka nosuwa nukawuliza ngu olikumulimu. The reason these days why I'm doing audio
is because oswano juliza ngo oli kumulimu era mukama otenza nakumanya nti oli kuuliriza audio eno kuba video ereta attention ya amanyi nnyonyo so kanosolo kauliza ngo oli kumulimu abali mu America mbatumidde ko kyemanyi namwe muzo okuse oba munatira okuzokuka hey abaziringa sawa mwendeyo abamba akeba kabo kakati yao because chinkoseze sawa zinabali mu Buwalabu je bujja kawo bagenda genda kutegeka ddaku ababa mbata simanyi futali nawe najiita ddaku abalala bakeba kawo bambi basuze batunula abali ye Buwalabu so tulina okubridginga gap between all these continents tulabe abali ekata abo beeraliikirivu nnyo olw'okuba nti ensi yaabwe yafunye obuzibu n'amawanga ge badde ekolagana nabo baatugambye ekonomi yagudde abo nabo bajja tutegeeza naye nga nze ngenda tandika omukolo guno wandibadde osheyalinga wandibadde otegeeza mukwano gwo wandibadde otegeeza omuntu yenna yenna n'atasubwa nsonga eno ensonga zino nkulu kwe kwetolodde ebintu ebirala byonna omuntu alemererwa okukola kubanga bamaze omugamba nti ofunye kansa omuntu alemererwa okukola kubanga bamaze omugamba nti munnaaye pressure yakusenye pressure yakutte dda omuntu amanyi ne gamugwamu naye ng'ajjukira alina famire alina omukyala alina abaana alina n'abaana ab'abaganda be okiraba ekintu ekyo so ensonga ezo zonna nkulu kyova nti nze njagala nzoogereko oleme gamba nti olwatta omwami nalumanya so I want to speak about these things so that you know the information so that you know what to do you know how to help others there are some people we've been learning with sa wazino baga bangamba dr katinango mayinti na nange nafuse nansi nafuse musawo kati abantu mbalagirira information nange malo soma muwanu muwaka gwotuweleza nange nembalagirira nebawona okiraba because healing can happen yeah thanks my friend in India thanks for the love thanks for the likes you are good brother you are good man thank you so much so we're going to talk about how to cure this cancer and how to prevent it and for those of you at older folks your judges your mamas your uncles please listen to this information so that you can go and give these people hope. Actually, what kills cancer patients is lack of hope. They lose hope. The same applies to blood pressure, high blood pressure, and diabetes type 2. Because for type 1, you get to know when you are still young. So, what causes the problem is the lack of hope. People lose hope. They know that once I'm diabetic, death is imminent. I want to give you a story about one man, about cancer. In fact, two or three stories about cancer. There was a guy, all his time he wanted to be a comedian, a stand-up comedian. And he was postponing every now and then. And then, one day he gets a problem and he goes to the hospital. And then from there, he's given the sad news of all. So what his doctor did, this guy was in America. You know, America, they assign you a doctor. For those of you in America, you know that. So when he went to the hospital, his doctor informed him that you are left with 5 years to live, and it is because your liver has got an invasive cancer, a worst form of cancer, and it is inoperable. You can't operate it. Oh, do you know how that was a heavy bomb on that man? Ngugambe nti omusajja ono wagenda mu ddwaliro omusawo we n'amugamba omusajja ono yali mu America. Mu America buli omu bakwasayiningako omusawo wo mba ne family doctor
n'amugamba nti oyina kansa w'ekibumba naye obuzibu bwe tulabye nti osigazza emyaka etaano okubeera ku nsi because kansa ono muzibu takigenda kusoboka kubeera operated. Tojja kusobola kulongoosebwa n'olwekyo osigazza emyaka etaano gende waka weeteeketeeke gandi put your house in order then emyaka etaano weginaggwako ng'ofa. Tozanyisa kansa. Naye omusajja ono ya consideringa ebintu nkugambye nti ekitta abantu si bulwadde bwennyini naye okugwamu essuubi. When people lose hope they die. When you lose hope even if you don't have any disease disturbing you, you die. I'm Dr. Patrick Kizito. So this is the latest information I'm trying to share with you so that you can share with other people. So when this guy went home, nalowooza ku nsonga ezo, he thought about doing a stand-up comedy, he thought of all the desires yaina, and he went full scale into comedy, into stand-up comedy, into everything he wanted to do because he was left with 5 years. Nothing to do. He was left with 5 years. So he started living his life to the fullest. Living his life to the fullest. So when he started living his life to the fullest, and this is what happened. The guy lived more than 5 years, which the doctors had declared in the hospital that you're gonna live only 5 years. And that was a cancer patient. Another story I want to share with you is from an oncologist. These are true stories. So oncologists, those are specialists in cancer. And this was a lady who was exercising regularly. And here she goes to the hospital to do a mammograph. So when she goes to do a mammogram, they tell her the sad news that you know what? You have cancer, breast cancer. Can you imagine how she felt? Nkugambi ono yali mujjanjabi wa kansa, aba specialist mu kansa, n'agenda mu ddwaliro bakole routine check up. Abakyala mulina okukola routine check up. Sorry for that. Mu mabeere. Oh, Sophie, you are listening from Oman. Thanks for being there. Inaba muvava ko Fatuma Suleiman. Ogambia, I'm around in listening now. Teacher, big up. Yeah, thanks for listening in. Yeah, Doc Hila. Sana ange nafu semu sao. Yeah, of course I want us to be. It will be sao fena. Naka Fink Deborah. Dora, you are listening in. Akwa tongambia wa ulidiza. Mulunji, you are listening in. Mulunji Sala, thanks for listening in. So, omusawo ntubade gwe tuliko ne mara okulaba ko kubali ku live okulaba abayimiridde batya. So, buli omu ngamba gy'owulirira ne nsobola okwogerako wano. Essimu ebadde ebuuseeko naye ekomyewo. Mukama yeebazibwa olw'ekyo. So, mbabadde mbagamba ku mukyalo ne omujjanjabi wa cancer specialist mu cancer agenda okukebera amabeere ge ne bamugamba nti munaye oyina cancer w'amabeere. Oh, ekyewuunyisa kye kino nti onokologist ono yagaana, osegede bulungi, yagaana okugenda ku invasive treatment ya chemotherapy, n'agaanira ddala n'agaa nti nza nze byombiganye sigenda bigendamu. Sigenda bigenda mu ngato badobi wabanno. So tutegeza waliwo ekyama ekigenda maso kye mutamanyi about the cancer industry. Njono yewo yabitya
Nagira na seeking alternative treatment na iya mageza amalala. Era uyategera amazima ago nagenda ne batandika ekibiina bakita the Genesis Foundation. So ebintu webito webiri muganda wange obo kitegedde bulungi. Kati gwo mukyala ali eyo teweyibala, making a sure nti wofuna campaign konna, bramps bonna, breast pain. Oba obugenda okunaaba weekwateko mabeere olabe nti amabeere gali kiriya, temuli buzimba zimba, temuli bulumi ng'onaaba, weekoleko check up bulinaku ng'onaaba, olabe temuli fibrocystic gundi changes muli oba lumps oba cysts, kubanga ze zinzo okuviira muno ne baganti kakati munayo ofunye eki, ofunye cancer. Nadala mu abakozesaako ku pills okiraba abakozesa ku family planning pills. So beranga wese tinga stay slim, tokiriza kugejjageje ebintu ebyo byagafula, tokiriza kubeeranga omerako olubuto gwo mukyala iyo nga toli lubuto. Improve okitegeera, improve your vitamin C, improve ebintu byobadde olya gano ga margarines, bibatabate ebintu ebibeera bi trans fat. Tandika okukozesa mufo kya hydrogenated fats, tandika okukozesa omega 3 fatty acids eziyamba mu kuproducinga post grinding oba gye tuta vitamin E, ekiyamba to keep your prolactin levels nga nungi nnyo. Sobera lean okitegeera. So kakati mu ensongezo muzetegereze, gwali ebweru nonya akaddo bakaita evening primrose, kaina ze tuyita gamma linolenic acid eziyambe nnyo okulaba nti mu mammary glands zino eziri mabeere go cyclic gundi eyo ebeera maintained. Okiraba mutambule mujjukiremu abakyala mutambulira ku cycle, mutambulira ku cycle. Kati cycle eyo wetandika tabuka olwa hormone imbalance. Network munaefe netuli bubi nange eno gyendi, naye nga mugumire ko temuvaako, wovaako ng'ate okomawo, wovaako ng'ate okomawo. Okiraba so tugambye omukyala okwewala oguzibu guno, muganda wange beera ng'okola mammogram. Okiraba beera gwe kennyini nga weekwatamu mabeere gano buli woogenda akawungeza okunaaba, ne mulimu abagenda mu kiyigo n'abanga agenze mu bathroom ne babanga gwe bagubyeyo ng'ayanguwa yenna ogamba nti waba waliyo waliyo ekigenda omutuukako. So embeera eyo gwe omukyala alina omwana muyonse, abamu temwagala kuyonsa, making a sure nti obuleega bw'okozesa buli kiriya, tomalaga kozesa buli buleegaleega, abamu mweteekamu ebiyinjayinja ebitofaali okiraba mbu osobole okupimpinga amabeere, ebyo byonna bijja kuleetera kansa wa bwereere, breast cancer. Okiraba kuba kansa ono yonna tugenda mwogerako, all forms of invasive cancer, tugenda kwogera ku kansa wa bowel cancer, tugenda kwogera ku kansa wa prostate yenna, all in its forms omaking a sure nti munnaayi kansa ono takwerijjako, kansa ono takwemoolerako. Oba okitegedde, tugenda kwogera ku kansa owa lymph oba lymphatic vascular system gwe tuyita lymphoma okitegeera, tugenda kwogera ku skin cancer, carcinoma. Kakati kansa agenda okukwata nga gwe kennyini okkiriza nti gwamwekwasizza. So wetumala otegeera kansa ono, kansa ono yatandika ddi okubeera ow'amaanyi ennyo, banene yanziza bulaavu, Esther Katana nkulabyeko, webale kubeerako naye sharinga broadcast eno, kwatawo okushea osharinga, onosharinga kigenda tuyamba okwogera n'abantu bangi. Nze sobola sharinga speed kuba ndi ku simu, on my smartphone, singamba de ku computer nandi sharinze mangu, alina group sharinga. Osobola n'okukoppa link, kwata mu ali okoppa link giteeke mu WhatsApp groups mwoli,
eberenga information enegendeli abantu banji kwa bino bintu bya cancer tele babinyonyola nnyo abantu ambavayo binyonyola ko kulunakulwa cancer unakulwa cancer lubera yo mulundi gumu mwaka oba abantu bavayo binyonyola kongo omuntu amaze kufa cancer mwaulido omuchala bambi yafude cancer karo babade bamusonera sente nyingi zagende India basolo mulongo sirapa kalo yafude ya mugende mukola amalala anja genda bajja kuntwala India because oloza mbo ina sente muganda wange ono batewetereezeza ne India wajja kulemwa omwala mwamulide uyo bambi abantu twamusonera wano sente nyingi nyo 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 bagende basobole bagezeeko okulwana wewale nnyo okulaba nti ofuna throat cancer iyi ate cancer omulala throat cancer ono muzibu nnyo iyo manyi buli kintu bagamba ebibi bisingana omuntu atemyeko omuntu akagalo tabanga omuntu amutemyeko omutwe bonna baba bakoze ebikolobero ne waliwo ekikolobero ate ekisinga era na abazungu bagamba nti mena iko badeado zuwa mwa iko kiba kitegeeza ki nti waliwo ekisinga ku kinnaakyo ffe mu Buganda ne tugamba nti abasajja ssubi erimu lisiba linnaalyo naye nga lyonna liba ssubi era edda abajjukira mu primary bwe twagendanga okuula essubi nga wolikuula ate omala n'olondako erimu ne lisiba lino oba okitegeera so kati waliwo ekisinga kinnaakyo so basically so let us look into this cancer so cancer twali tukyamulaga nemba wa story ezimukwatako naye abantu bangi basurvivinze cancer okukola changes ze tugenda okwogerako wano so muzeyi w'omutegeeze nga bukyali woba okyalina muzeyi w'omusajja abali mu myaka ana myaka ataano kudda waggulu abo prostate cancer ababasemberedde fact kati kuva ku myaka asatu mu etaano tuli ku nsonga ya cancer wenjivaako tugende ku high blood pressure wenva ku high blood pressure tugende ku sukaali naye ebyo njabikola briefly then njabikola mu seri y'enkya na seri gyengenda okulwaninga omwezi guno gwonna ogwa June mu Ramadhan ye ofa gyemba wadde ngenda kulwaninga seri zino live wano ku Facebook za bwereere tojja kwetaaga zisasulira gye bujja ebintu bino ojja bisasula muganda wange biiga ojja kulaba nti semina okuyingira mu semina Dr. Kizito mitwalo ng'etaano mitwalo kumi ate ng'ojja giyingira kubanga weetaaga information oba tujja kukolera ekintu gavment okuyingira owulire Dr. Kizito by'ayogera sooka ogule akatabo wali oba sooka ogule CD ya mitwalo ebiri era ajja kwekanga ng'owadde emitwalo ebiri okitegeera kuba CD ogikozesa ng'ogamba kyetaaga sente mika kyetaagisa enkumi nga ttaano okukola CD yo ogigula enkumi bbiri oba lukumi ne bagyokesaamu ne wali enkumi nga bbiri ssatu z'enkumi nga nnya naye olw'okuba kuliko information tujja kugamba gigule emitwalo ebiri kitundu oba esatu oyingire omusomo omusomo gw'oyingirire bwereere okitegeera bulungi ekyo so ojja kulaba nti wandibadde okozesa omukisa guno ng'ebintu bino bikyali bya bwereere ebintu ebya value biba bya bwereere naye abantu babi abusinga oli agamba lwaki abisomesa bwereere kirabika tebifuna naye nga muganda wange bino ebintu bijja kuyamba bwe bitayambe gwe bijja kuyamba omuzaddewo bijja kuyamba ab'enganda zo okiraba ate ambagira ne basiruwala n'agamba ndaba ffena tujja kufa waaliwo dokita n'agamba nze tekirina mugaso okufa n'amawuggwe gange nga malamu n'ekiyomba nga kiramu n'atandika okunywa sigala kati abamu balina mentality yagamba after all nja kufa lwaki nfa n'ekibumba kyange nga kiramu kanywe sigala kyonooneka ebigenda okufa nga buli kimu kifu yiyi kati okukola ebyo sosa gye lwaki tofa nga biramu ne tubiwa abantu abagudde ku accident naye nga bakyali balamu nga ebyo bye byonoonesa oba ne tubiwa abalwadde ekibumba naye nga bakyayagala okubeera abalamu gwe woofa ne tubikugyamu olw'okuba nti bikyali biramu netubiwa bali tegeera waliwo omuntu ali ku kitanda essaawa zino ng'agamba mukama wompaayo ka chance kamu kamuwe kati n'enzirayo ku nsi mukama nenva wano ku sick bed yange kwendi wompaaka kisaako mukama ngenda kuddayo neetereeze mukama anteredde effujjo limpeddemu wompa omukisa ogwo mukama ngenda kuddayo nnyambe abaavu ngenda kuddayo nnyambe okitaba nga buli tamanyi value ya bulamu kati abasinga temanyi omanyi omuntu aba mulamu tamanya value ya bulamu nze nali simanyi nnyo value ya maama wange okutuusa abatemulwe bamuntemulako ne bamutta ne tukakasiza ddala nti afudde
ne batwale mulago ne bakola postmortem nayo bulumi bwajje butinga nti ndi Dr. Kizito ama wange singa alwa depression ne mujanjaba obane mutwala mbasawo abakugube manyi singa ziba binnemi ne nga byonna birileti ba musedda oguma kagwali gwa 2012 November sirikyera birejo ekitegeere ekintu ekyo. So value y'ekintu tokimanyi sawa zino njogera nawe ng'oli mulamu era oyinza okugamba nze tebinkwatako I'm very busy nonya sente naye muganda wange nga baakedde nkya ne bakakutema nti oyina kansa olaba amaaso egakumyuka otandika okubala eddakiika z'osigazzaayo otandika okubala ebiseera n'ogamba Mukama obudde bwe nasooka okwonoona singa nakola ebyamakulu olubagambye osigazzaayo emyaka ebiri naye bagamba myaka kkumi teri amanyi tugenda kufa naye okugamba obugambi nti osigazzaayo myaka esatu kyokka kikutabula waya zonna ne zivaako ku mutwe oba ntegeerekeka naye munzizeemu kumaanyi mubeere nga musindika bulayikisa obwo munyiga obupeesa obwo obw'omutima munyiga obupeesa bwonna obwewuunya ate ne woba onyiiza olw'ebigambo bye njogera naawe era nyiga akapeesa awo kwebuli awo ate okitegeera ekintu ekyo so munzizeemu kumaanyi mmanye nti seeyogeza nzekka waliyo abantu abawuliriza kitegedde bulungi ekyo munnaaye so tugambe broadcast gisheyalinge oyita abalala bangi bajje gwali mu WhatsApp teekayo butese erinnya Kizito Patrick mwanguwe ya akaunti kwenkoledde leero mmanyi nina akaunti sinnya nne ya Dr. Kizito Patrick mwanguwe eyo page nine ya Kizito Patrick kasangwawo nagigulawo bbiri ena nina eya Kizito Patrick mwanguwe kugamba akaunti nazo ziri awo zintawanya butawanya ku Facebook kuno naye kati eno gye nkoleddeko ennaku zino gye nsinga okukolerako kubanga abantu mujagadde nnyo gw'okimanyi nti nafunye abantu abanfollowinga 10 mu nnaku 2 okuva yesterday ne leero mpezeza abantu 10 abanfollowinga kati na akaunti kwe nina okukolera kubanga mujagadde n'olwekyo yita n'omulala naye kizibu abanfollowinza abamu bayindi ate bino ebintu ebimu byakyama kati kansa wakyama toyinza sigamba nti wa mu private part kyengamba nti tosobola kuva ono yatula nnyo byama basobola okunoonya ate ebintu tulina byogera mu lulimi lwaffe oluganda obeere nga twatractinga nnyo atensoni y'abazungu kuba bo bakifunamu kansa industry ekifunamu so okitegeera ekintu ekyo n'olwekyo wano wenkoledde share that account kopa link ereeta ku profile wano omuntu ogimuwe asembere wano mugambe Dr. Kizito yatudde edda muzaamugula ali kutunyonnyola ku kansa naye sofa kye yakatuyigirizaako kitugudde amaaso sofa kye nakakoonako obukoonyi kiggulawo amaaso nti kansa tusobola omugoba number 2 omukyala bw'oba onaabakwata mu mabeere ago gakebere olabe nti tewali buzibu gwe omukyala era sitiri oba onaaba making a sure tofuna pain wansi eri enabugabo you don't get pain down under lwaki nti naye wabatawanya nnyo mufuna kansa w'okumumwa gwa nnabaana cervical cancer oba cancer of the cervix okitegeera fe abasajja kansa asinga otusumbwa prostate cancer kansa w'akatungulu k'obusajja kati ebintu bino wetubisolovinga kansa tujja kuba tumugobe ogenda kulaba ng'ebijjanjaba kansa obadde obiina bulijjo kati weewuunye ndi naye lwaki abantu bakyatufaako kansa mune nange simanyi naye mitwe gyabwe gye gibatawanya nti katonda yagenda otonda ensi eno n'ateekamu byonna ebisobola otukola ki otujjanjaba naye abantu baagaana bikozesa abantu beefuula mbu bo bagezi nnyo singa katonda kano n'agamba nti kubanga ogaanye okumanya wakyogera eri mu Amos Amosikabakuuko ba Koseya kw'ebyo ebitabo ndoza Koseya agamba nti kubanga ogaanye okumanya nange ndi kugaana okuba omuki so kati abantu bamu baganye information kasugana information we are living in an information age ng'ogenze neyanzanyola X munda zenti kwemuli naye nadde njagala otandika omukolo guno nga tuweza abantu 10 naye ndaba mumazeemu amaanyi naye katwogere nammwe abaliwo bagamba never despise the dove small things naye ng'eno seri egenda mu maaso paka omwezi guno legunaggwako this time ngenda kubeera nnyo wano live ngenda kubeera nnyo live
zisinga zijja kuba audio nga kyenta getting anti nawe ali bizo osobola obbirabanga mukama wota ku interfering kuba mukama wo anakusanga ku video ajagamba katulaba mfucho kole emirimu jango oli ku video so wano oba owuliriza mu audio teeka butesi buntu mmatu oba ka wali abalina bo earphones obuta nga tekalagana kulaga nti kavu wali ku simu okitegeera bu wireless earphones obo oba noteeka mu loud doboozi neribanga lijjanga gwokwasaganya emirimu gyo okitegeera ekintu ekyo sobola okuba wali oli kutayaalisa ng'ofumba naye ng'ate bw'owuliriza wano ki kyengenda osomesa ngenda somesa endwadde zino zonna simanyi nnyingo akina migongo so kakati tudde ku kansa kansa kyeki mujja gamba ye muzi musajja ng'ayogera kuno nakuli kyokka tatunnyonnyola ate nga yatugambye nti agenda somesa kansa kansa kyo kyennyini kakati kyo kyennyini kifuuse yo yennyini efuuse zino kansa kagambe nti bwe bulwadde omuntu weyereetera kankinnyonnyole bwentyo iyi dokita naawe nkugambye kansa bwe bulwadde bwe weereetera okikola otya okwereetako kansa kati zo nno ndi ku causes kwe kubeera nti you expose your life to certain environmental factors. When you expose yourself to certain environmental factors, you are going to get cancer because of what we eat, what we drink, where we live, where we work. What we breathe in will determine whether we are going to become a cancer statistics. Tewegata ku cancer statistics. Ngenda ziba wawano. I'm going to give you cancer statistics across the globe. Okitegeera? Omanye munaye how to organize yourself, how to run away from this decade of cancer since World War II. Mu mwaka gwa 2009 smoking yaleetera abantu 12,800 kansa mu kitundu ekya United States of America. Abantu abo bonna ne bafa. Kansa zezebika ebirala gyali 4,012. Endwadde endala ezaleetera abantu okufa bayi omwaka ogugwali gwa 2009 obulwadde obw'omutima cardiovascular disease abantu 15,015. Okitegeera? Abalala respiratory diseases, sinusitis, asthma abali 11,000 nabala kasanvu kati abantu abo bonna 4,043 they died of cancer naye nga ava kunywa sigala. So smoking is number one factor mu cancer. Oba gwanywa sigala oba oli secondary smoker ekyo kikozinga cancer. Tewerinanya munywa sigala naye nze abakyala mbatya osanga omukyala ssebo nga yafumbirwa omunywi wa sigala nga basula ku kitanda kyekimu n'afumbirwa omunywi w'omwenge ng'atambula bamunywi wa mwenge n'afumbirwa omunywi wa shisha okiraba ogenda kwesiteeka mu katyabagako okufuna kansa. So make sure you stop smoking, quit smoking, go to a smoking cessation clinic so that you can avoid this cancer. Smoking, cancer from smoking caused by smoking. So ekyo munafa atakimanyi okitegedde. So medical science eyongera okutulaga biki ebigenda maaso in the cancer, the truth about cancer incidences zino ezivuddeko mene adult cancer to continue to rise mu America n'okwetola ensi yonna. Trend eno esobola okuzibwa emabega gwe kasolekera okunywa sigala, okunywa taba, okunywa shisha ebyongwa obiwonye. Okirabe ekintu ekyo katugende maaso. So abantu bayinza kukola batya okwewala kansa ono? Oyina kukyusa lifestyle omuganda wange. Obadde oli mu lifestyle enywa akenge, lifestyle enywa akayaga, lifestyle enywa walagi, simanyi kitoko ani, ebyo byonna bivireko ddala, ngula ebbiya biki ebyo byonna.
okitegeera wayini ezo oba champagne ago gonna agantu agugegalekera abantu okufa kansa. Lung cancer, tugenze kansa w'omawugwe oyo ava mu kunywa sigala, yatandika ennyo okutawaanya ennyo abantu myaka eyo egya 1800 naye mu 1900 n'anyinyitira. Mu 1964 lipooti yafulumibwa, the Surgeon General Report, yannyonnyola nti kansa yali ava kunywa sigala. Abasinga baali tebakimanyi nga bamuwana sigala, nga bamuwana abakyala abalina embuto. Kansa oyo yayatiikirira ennyo mu North America eyo, era ebitundu 8 olwo bya kansa w'amawugwe, kansa w'emimwa, kansa w'olulimi, kansa w'obulago, kansa w'eno mugundi mu esophagus eyo, mu kimiromire eyo, asobola okubeera nga agibwawo abantu kasa balekerawo okunywa sigala. Okitegeera? Nga tugenda maaso, kansa w'amabeere oyo nagwe nasookeddeko, kambawe statistics ze nakyo tumanye ekyokukola. Kansa w'amabeere ono ng'ogaseeko okuba nti atawaanya nnyo abakyala ensangi zino, the breast cancer, the trend zibadde weziti. In 1960 in every 20 women wasangangamu mukyala omu alina kansa. Every 20 women, so 1 in 20 yabanga ne kansa omabere. After 20 years, that is 1980, mubakyala 11 wasangamu omukyala omu nga alina kansa. Olaba trend wezijja zeeyongera, buli bantu 11 bwewasanganga owe 11 yabanga alina kansa. Mu mwaka gw'2000, that is every 20 years, every 20 years. Okitegedde? So in 2020, kigenda kutegeeza nti buli bakyala basatu b'osanga omu ajja kuba alina kansa. Essaawa zino we twogerera mu myaka gino egy'2020, kubanga ono 2017, tubuzeeyo emyaka esatu. Essaawa zino abakyala 7 b'osanga omu alina breast cancer. Oba okitegeera? Ratio kiraba nti reducing from 1 in 20 to 1 in 11 to 1 in 7. So the rate at which cancer yeyongera yamanyi nnyo. Kitegeeza nti by 2020 abakyala basatu b'onoosanga omu ajja kuba alina kansa. Kitegeeza babiri be tusigazzaawo nga be balamu. Kino kyennyamiza. Kiba kitegeeza ki nti abakyala asatu b'onoosanga nga ojja kwekanga nti abakyala mu bakyala asatu b'onoosanga ng'ojja sanko 10 nga balina kansa. Owomabeere eyo statistics mugitegedde. So biki ebireeta kansa? Carcinogens oba cancer producing chemicals ze tulina tunula wano with the concern, especially eziva mu additives. Kati abantu abasinga mwali munywedde ku soda, mwali munywedde ku bintu ebirimu additives ezo, emmere empaakinge. Additives zino preservatives bye bateeka mu juice gwe munywa aleme kwonooneka mangu, bye bateeka mu bisoda ebyo, bye bateeka mu mmere ezo ze bapakira mikebe. So ebyo byonna bireeta kansa. Flavors ne bateekamu flavor olina akamula ka juice naye ng'akozesezza zikemiko, n'ateekamu flavor ya katunda n'ogaba n'enywedde akatunda mu tawuni naye nga tanaba kukozesaayo katunda wadde n'akamu. Yafunye mazzi n'ateekamu zikemiko, n'ateekamu flavor ya katunda. So ezo flavors ezo okitegeera ze enhancers, kakati pesticides, agadagala agava ku ebintu agantu gwe tuli agafuuyire nnyo. Atamu temumala gooza bulungi kutukula, muleeta bulesi ng'osalaasala, ng'obisalaasala n'obiddugala ng'oyoza. Yiyi! Kakati ng'oyingiza pesticides muli. Ebyo byonna bigenda kukukira kansa muganda wange. Ne chemicals endala ezivudde mu food industry. So tebakulimba nti zino factory z'emmere zikufaako nnyumba obeere mulamu. Ekikulu bo bakoze emmere yaabwe etambudde okwetoola ensi yonna, the food industry bajja kuteekamu chemicals oyagala toyagala.
Otegera bulungi ekintu ekyo. So make sure you are very careful. These fast foods restaurants, ebyo bigenda kulwaza cancer. However, cancer ono ebitundu katugambe nga 10 byebiri linked ku bintu ebyenjogedde waggulu. Otegera bulungi. Kakati waliwo cancer ava ku dietary deficiency, abantu abatalya bintu birimu fiber, abatalya fiber amala. Fibers bye biguwaguwa byolaba mu vegetables, ebiguwaguwa ebyo bikulu nnyo, biyamba nnyo okendeza incidence ya cancer. Okitegera, so those dietary factors then n'amasavu okweyongera mubiri everyday bigenda biinkurizinga okuva myaka gya 19. Tegera, so kakati abasinga balya nyama savu okusinga le banalya zi fiber. Abantu abedda nabo kansa abakwatanga na olokuwa baalyanga nnyo bino bigundi ebiguwa guwe byo mmere mmere ezo munsikezo emmere nime semmere enkole mu byuma nga feje tulya naye mmere nime plant foods. So ebintu bino byonna bireetera obuzibu. Then ethnic variation, so kiragiddwa mu kunoonyereza nti okuva mu myaka gya 1979 twa kisa kyasangibwa nti Abajapani bali ku pre-western diet, bava ku diet yaabwe kansa n'akolaki ne yeeyongera, naye abasigala ku diet yaabwe balina kansa mutini kubanga diet yaabwe yali ejjuddemu emmere eva mu nnimiro, fiber foods, not cyber but fiber foods. So embera bwetyo bwekolaki bwefaanana. Ensonga endala, ba African Americans naba Afrika naffe kansa atwanguyira nnyo. So fiber ono n'amasavu biyinza bikuba bitya okubanga biinfluensinga omuntu ofuna kansa. Ansa zetulinawo zirine gundi carcinogens oba chemical irritants ezireta cancerous lesions over time. So bile acid kyekyokulabirako. Obungi bw'amasavu agali mu byolya buleetera akalulu okukola bile mungi nenayiwa mu intestinal tract. Okiregera kati wezirwamu ennyo olw'okuba nti buli saa ziyibwamu olw'okuba ng'olemedde ku masavu, oli ku gundi ku barbecues, oli ku bino ebimambamamba bye basiisa akawungeezi, oli kwekatankira abamu mulya kano kagundi kano kamagulu mampi ka tractor, engamba kano ka staga fulaya yako. Kati agantu ago gonna gakitera okuba nti bayiro ye yiyibwa nnyo muli babeere nga bagezaako okutematema amasavu ago, ekivaamu ne zifuuka carcinogenic. So kansa ndozo munyonyose muganda wange amanya nkyali Dr. Kizito. Bwaba yagadde okumanya ebisingawo jagenda ku YouTube channel yange, teka mu ekigambo Dr. teka mu amanya Dr. Kizito Patrick Mwanguwe, bajja kuwa list ya videos enaka teka yo ku YouTube. Subscribinga, womale okusubscribinga ojja kubanga ofuna videos ogwo buliwo yagalidde okulaba n'ogamba kanzuke saa munana ndabe video za Dr. Kizito ng'ozuka ng'olaba. Newe mata deo video empya wo subscribinga kulika akade kakwate ko era bajja kugamba nti you have activated the notification. Buliwe nabanga live ku YouTube baku notifyinga bakuwa ka notification ati newe nteka video era bakuwa notification. So teka mu kigambo erinnya Dr. Kizito Patrick Mwanguwe oberengo ofunanga emisomo gino. Oba ogende ku official Facebook page yange Dr. Kizito Patrick, iyo page emu watu sobode yo gina ku Dr. Kizito Patrick Mwanguwe, awona ojja kuba onfuna. Oba ogende ku Miracle Health Care System page, oba Miracle Health Care Center, oba Miracle Health Care, awo ojja kuba onfuna emisomo gye twateekayo egikuyamba okujja okusomesa ebyobulamu. Ensonga eyo ogitegere, tuli ku nsonga ya cancer. So tumaze okulaba nti woomulye nnyo ebisavusavu nga bayiro yo yiyibwa nnyo mugundi muno mu digestive tract, ekivaamu ng'efuuka carcinogenic nga kansa w'omubyenda. Kansa w'omubyenda si mwangu,
However, omuntu ali nye bibala n'okunywa nyo juice alilo ono kansa omubyendo osobola muonya muddakiika buddakiika. Twalina omuvubuka twali tukola naye n'agenda n'ajjanjaba omusajja eye Kenya. Omusajja yali w'amaanyi nnyo. Naye we yasooka omulagira omusajja yali abiganye. Namugamba munaye genda otandika okukamula doodo, genda otandika okunywa enva endiirwa, genda onywe serali, genda onywe ekyukamba. Omusajja n'awona kansa w'omubyenda. Okitegeera kolone kansa oba intestinal kansa oba lekito kansa, ebyo byonna yabakutte mu kyenda mu digestive tract system yaffe. Kakati kansa oyo bwatyo bwakoze eki? So ebintu bino ebiriteeti nga kolone irritant cells nezonona gundi kolone lining byonna byekira obuzibu bwa kansa oyo n'abanga akwata cancer of the colony. Then kati ebyokulya bino bikwatakanewo ne kansa w'amabeere ne kansa wa prostate. Bulole nnyo amasavu goonoona enkola ya immune system. Nga bwe twalabye mu taaba nti taaba ayonoona omubiri, taaba ye smoking. Okitegeera? So kakati embeera eyo onoogiraba we setting. So taba muveeko. Then abantu abali ennyama regular meat eaters, red meat, bali mu high risk ya ku developing colonic cancer ngo bageraageranyizza n'abantu abali vegetarian. Then abantu abalya junk foods nga donuts, bazita dog nuts, then donuts, sodas, potato chips, ebyo ebintu ebyo ebiri fried ennyo, ebyo byonna bibanga tebikyalina cancer fighting gundi power. Kubanga muno mu bibala mulimu cancer fighting gundi, naye olw'okuba nti oba obisi obyonoonye, abafactory babyonoona, naawe ate ogenza otandisa okulaba bino ebintu ebyonoonye babisiisesiise. Then inactivity, obutakola exercise, abo nabo bali mu katyabaga. Then abantu abali ennyo overeating naddala mu bakyala kyeyongera akatyabaga. N'abasajja ennaku zino abamu balya nnyo n'osanga omusajja amezeeko olubuto naye nga tali lubuto. Kintu ekyo kikyamu nnyo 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 nnyo. Amannya nze Dr. Kizito. So kansa ono ajja kubanga atuulibwa ku nfeete w'okyusa ebintu ebyo. Then aba heavy drinkers, binge drinkers, nabo bali mu katyabaga ak'okufuna kansa w'ekibumba, kansa w'emimiro, kansa w'esophagus. Abakyala, omukyala anywa omwenge ate ye aba ku risiki nti kansa w'amabeere aba agenda mutandika mangu. Then abali ennyo diet erimu kalisiamu omungi ne dairy products, abo nabo bafuna mangu prostate gundi, prostate cancer naddala mu basajja. Prostate cancer mu basajja, si naddala naye mu basajja, kubanga prostate cancer wa basajja bokka. Abantu abalala abali mu katyabaga ka cancer be bantu abanywa ennyo omwenge, chemicals ziri ziva mu mwenge zoonoona omusaayi, zoonoona omubiri, zoonoona omubiri n'otandika okufuna zi benign tumors zino oba malignant tumors eziyinza okukira kansa. Abantu abalina obulwadde bw'ensigo, abantu abalina sukaali, abalina pressure, abantu abalina nenye kisukkiridde, abo nabo bafuna obuzibu obw'okubeera mu katyabaga k'okulwala kansa. Era senga lero ngambye nti eddagala lya kansa lirino ndireese, nga we ngendo ddireeta enkya, enkya tosubwa ngenda kukwata eddagala lya kansa. Naye singa ngambye nti nditadde mu mpeke, abantu bayinza osimba layini oyine waba talina kansa n'asimba naga wayi nange mu mpaka wekaako nneme kulwala ki kansa. Naye nga eddagala lya kansa litandika ng'okyusa lifestyle, n'ogenda ku kye tuyita optimal diet, n'otandika okulya ebibala, n'otandika okukyusa obulamu bwo. Kansa n'oba ng'omutudde ku nfeete. Otherwise kansa is a business. Cancer is a business. Cancer si bulwadde, cancer business yennyini
erenja ngenda kuri viringa ebyama lwaki it is a business kuanga abamulimu bafuna sente nyingi so kansa omutegedde ekyo kitwalira mu kansa omulala yenna kansa w'olususu kansa okumwagwa nabaana kansa owamabeere byonna ngenze mbikonako so enkyanja kuba nkuwa diet sizoyinza okuwa abakadde ba seniors okulaba nti beewala kansa ono ate n'abavubuka kuba nabeera abatawaanya okitegeera omunnyo omunnyo nagobeera ng'ogukendeeza muganda wange abantu abamu omulya nnyo omunnyo ogusukkiridde okiraba ayina sukaali type 2 diabetes oba glycemic load oba glycemic index ke wejjanjabe mangu sukaali oyo awone ayina ebizibu ebyo oswana otukyayirako ku ddwaliro lyaffe awo ku paaka enkadde kimanga wa paaka enkadde kizimbe bakita Anet Plaza omwaliro gwa 2 luumu ey'omusanvu Miracle Health Care so ojje tukujjanjaba ebintu ebyo biwone obulamu bwe obuterere bulungi so ebintu ebyo byonna byetangirire gwayina ekintu ekiraisonyo ekikusumbwa nga sikikonyeeka essaawa zino ojja kukuba ku simu yange ey'omungalo 0704078130 0704078130 or you can send me a WhatsApp message 0741 that is the smart line 0741 750 804 0704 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
Tumuganda wangu bulamu dunia tekwe ibaza. Tegera. So, pressure chechi. Pressure za abikabi bidi tuina high and low blood pressure ya wansi. Ne ya waguruzo na andwa dezita na ye ya wansi balisiki nyo. Tuina primary hypertension ne secondary. Primary ye jabuzi. Mubitabu Old School Medicine Books zwade zigamba. The cause is unknown. Teri chindu chitali yuko cause banaye. Kuanga tuga mamu universe the law of cause and effect. Teri chindu chijabu zichi watu kila ngate china cause. Wabaweda entandi kwa. So, enwa deno, katu jitandi kwa wetuti. Ntimubili guo inache baito omutima the heart. Omutima ogo, gukuba nyo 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 nyo. Ila gukuba gallons enkumi biri zeditazi kasanvu mubitano munsanvu. Iyi dokita. Hata wakati byogenzo tunyonyo langate bite gerekeka. Batu gambo muntu ina wakati wa litazi mukaga no musanvu. Atikati litazi za kasanvu zo gamba. Omutima gukuba litazi zi no mukaga. Okweto lulu na kuruonanga guzi kuwa over and over guzi damu nezeto ula nezuko maoma ugu nebateka moksijeni nebaziza umutima neguzi kuwa nezideo nezi kuwangu msai guno guino tuwa lempewe yobi obulamu oxygen guino tuwa la nutrients glucose ne nutrients ndara ezili ikiriza obutofali no obuongo which is a master gland obwongo ye master key oba yesumulula ebintu byonna ye master ya systems endala zonna so katumisayi gwino kubanga gwetolola over and over so wogukwata senga gotubadde bogwali gwetolanga tufuna akatuli wetugwisa ne tugukujjamu umulanga guddamu ogenda kwa bobo okunganyiza galoni zizino enkumi bbiri zenjogeddeko era omusayi gwaffe lunaku gutambula kilometers ziwerera ddala emitwalo mwenda kilometers emitwalo mwenda mukakaaga mu bitano mu nkaaga kilometers emitwalo mwenda emitwalo mwenda mukakaaga mu bitano mu nkaaga ze miles emitwalo mukaaga kakati gwe n'oba weemola tetusobola kugamba nti otambule miles emitwalo mukaaga olunaku lumu. Kati kyo mutima kye gukola ndulanzo omutima gwo gukola emirimu mingi. Kakati omuntu omumwasawalaji omuntu omumwasaga ntu agajudde kemikozo otandika nafu y'omutima guno. Omutima ogwo gulinga olaba kakasa aka computer akokozesa ku computer yawo oba ku laptop. Size eyo naye gukola emirimu egyo ne gukuba bulungi. Okitegeera bulungi. Omusayi ne gutambula mu bibumba mu nsigo mawugwe mu bwongo ne gugenda nga gujjayo ebintu byonna ebikyafu ate ne gutwalayo and takes there the healthy nutrients. So basically those are the brief. So the heart pumps an equivalent of 7,570 liters which is 2,000 gallons. And the blood travels throughout the day. That is 560 kilometers, which is around 60,000 miles. That is in the arteries. Mubusua suwo mumona. We know busua so you have a network of veins, arteries, angaguta ambula veins, arteries, capillaries. So the same force ochitegeera nga wo squeezing okwata kana kapira katene sino bango ka squeezing amanya go gokozesa ka squeezing ge manyo mutima ge gokozesa paka roliva mu nsimono unless nga guru adde tuvantu we guru alo muntu abera bubi abata sobola kusa kubanga embera ebe eri bubi doctor ebintu byo tusomesa nawe uwagambye ogenda kogera ku pressure ate tuliro likunyonyola mitima gwabade takimanyi leero ne muganda we kimutegeezeeko nti pressure ndwadde ya mutima tizeva a cardiovascular problem. So pressure, high or low blood pressure,
oba hypertension ogenda kubalu abalwadde bamba agenda najja mu consultation room nga bamuandikira kudda known hypertensive nga badde kumpeka emyaka 10 anti-hypertensive drugs okitegeera. So hypertension is a cardiovascular problem nga olaba angina pectoris nga olaba cardiac arrest nga olaba myocardia infarction ebyo byonna. So kakati ebintu bino wogenda okwebaka oluskale speed ekenderako ne kumakya nengo okola variation zino zibaawo. High blood pressure kwe kubanga ovudde mu normal range. Normal range eyo omuntu yandibadde 120 against 60. 120 against 60, so it is like a half. To 130-70, don't know about it. It is 130-70, almost like a half. Kakati, kasato wa mweyo range, chitegezo li mwadu wa pressure. Kasato wa wakati wa chikumi ya abidi nkaga, paka kuchikumi ya satu nsambu, oba mwadu wa pressure. So the systolic, inakuba 120. Diastolic ziba figures bili eba 60. Oba webe genzi waguru enyo the upper limit is 130 systolic, then 70 ye diastolic. Lezo tuchitekite. So chibaita pressure. Kati wovamu yu normal range chibaita uradewa pressure. Kati haba singo mbuza nebe inga tajimanyi. Kuwa wamute yeke beza angana kututuwa langana budde kweke beza. Na yoye ateke beza ali miaka asatu miaka abili mwetano miaka atano miaka ankaga. Wantu wa mba suwaza. Owele uti anga tomanyi pressure yo. Because oja kwe inulanga pressure atandika do tabuka tabuka. Mishite girechi intuwecho. So embele yo. Eja kubanga. Ekwe silobuzi. Umonsonyi wekoka maroku watu wa muntu na inza kubwa mwadde. Hello. Hello. Tuna mula mula. So kakati. Bela ngo manyi figures zo. Hypertension efuse common mu industrialized age. In that abantu pressure balumira ddala baleta n'omwana omutono okwata ku mutono ogamba bannaye. Kiki ekigenda maaso. Okwetolola ensi yonna. Nolwekyo olwadde ng'obwo omutima heart attack, heart failure, stroke, damage mu misuwa, damage mu nsigo oba kidney failure, aneurysm, brain damage, loss of a vision, low blood pressure, ebyo byonna bimu ku bintu kati ebiri common. Hypotension kwe kubanga pressure once then hypotension waguru. So bino byonna byonoona omubiri gwaffe they potentially harm our body. Pressure wegwa nnyo wansi obwongo tebufuna oxygen amala. Kwa kitegeeza nti omusayi gutambula mpola tegutuuka mu bwongo. Oxygen neba nga tekyamala obwongo obufa. Okitegeera? Ekireetera gundi pressure okuba waggula ennyo oba wansi bye bintu abantu ng'abala ennyo omunnyo, abantu abanywa ennyo omwenge, abantu abatakola exercise, ebintu ebyo byonna bireeta obuzibu. So all these cases, the issues cause problems. Then the second, between our primary essential, the types ze nabagambye. Then the secondary essential hypertension by far, ze ziri so common. Ebizireetera kwe kuba nti, omuntu abadde alina factors endala nga, obutakola exercise, okunywa omwenge, okunywa sigala. Kakati kitegeeza nti ebireeta pressure tubimanyi tuleme kwebuzaabuza. Oba kitegeereka ba binge drinkers, heavy drinking nakikonyeeko neri mu cancer. So ebintu bino byonna bireetera omuntu okuba ne high blood pressure oba low blood pressure. Then environmental factors twayogedde ku zi preservatives. So pressure eno oba eri secondary oba eri primary byonna bya mutawaana. Ensigo okubeera damage di abantu abalina hyperthyroidism ng'eddooko lyo litandise okwonooneka.
kitegeza nti metabolism egenda kuononeka, osavuwale nnyo, obeerenga amasavu gakwatira miswa, too much cholesterol, obeerenga ofuna ekirwadde kino ekya pressure. Otegeera bulungi ensonga eyo. So baani abali mu katyabaga who is at risk, be bantu abalina family history nga mu family yamwe pressure zebatawanya high blood pressure oba low blood pressure. Abantu abakuze myaka 5 okudda waggulu, beera mwegendereza nnyo byokola. Awo abantu batandika okwononekera ssente abazifunye, n'atandika entulabu mukene buno bukatunkuma n'abugoba waka, envendirwa n'azigoba waka, nagamba ne twabona abona obwedda kati fridge mugijjuze ennyama, kumbe tamanyi nti yeetira pressure, yeetira sukaali. Abantu abanywa sigala, abantu abalina obulwadde bw'ensigo, abalina hormone imbalance naddala mu bakyala, abali ku birth control pills, gwe muwala gwe ali yanywa bu pills nga tena na nsonga ebukunywesa naye because oyagala obeere ng'olina abasajja nga mukaaga nga tofuna lubuto, muganda wange oli mu katyabaga. Abantu abanene nnyo ekisukkiridde, twagambye aba abusing omwenge, abali stress naye ekozinga high blood pressure, obesity, diabetes type 2, sukali ne pressure bitera kutambulira wamu. Sukali wasoko kukwata pressure yeddako, wa pressure wasoko kukwata sukali yaddako. So kati bani abali ate mukatyabaga kukwatibwa pressure y'ekika ekya wansi, bali babadde ba pressure y'ekika ekya waggulu high blood pressure. Be bantu abalina severe allergic reactions, abalina obulwadde bw'ekiwanga, obulwadde bw'amawugwe, abalina heart problems, angina pectoris, cardiovascular diseases, abantu abasiba abalina hormone imbalance, abakyala ab'embuto, abantu abali ku medication nga abali ku antidepressants, abantu abali stressed, abali ku ezempeke ezirimu beta blockers ezo. Nanti abantu abali dehydrated, abatanywa mazzi kimala, abantu abatanywa mazzi kimala n'ekibanguira okunywa bi beverages nga colas, cola drinks, soda, fizzy drinks, watuziyita ebintu ebiri caffeinated ennyo, ebintu ebyonna bireeta obuzibu bwa pressure okwerijjako. So ebintu ebyonna bw'oba obitunuulidde, embeera esobola otabuka. Mwebale nnyo ababaddeko mushyalinga broadcast, njagala okukoma wano. Sukaali ngenda mukwatako akawungeezi awo gye bujja, ngenda kukola live endala akawungeezi, kangira nzireyo ku mirimu gya bakama bange, nja kukolayo live endala akawungeezi awo, nsonjole ensonga ya sukaali. Kati mbadde nsaba mwabeekuumiddeko, oba olinawo ekibuuzo ku bintu ebyo bye njogedde, nkiddemu mangu speed nga sinavaako, tubeere nga tumaliriza ensonga eno. Naye nga banno bategeeza nti Dr. Kizito agendanga kubeera live emisana nga atunyonnyola series ez'ebyobulamu, Health and Wellness series, omwezi guno gwonna ogwa Ramadhan. Nange kyekintu kyempadde bakadde baffe Abaisiraamu n'abatali Basiraamu okulaba nti tubeera balamu omwezi guno ogwa Ramadhan. So beera nga weekuumirako ku mukutu, weebake nga bukyali essaawa zino, obeere nga ozuukuse n'akawungeezi awo we tujja, obeere nga weeyunga mu misomo gino. Gino emisomo tugenda gifuna nnyo walala, kugambye wala ojja gifunira ku ssente, nange gye bujja kijja kuba gya ssente. Kijja kwetaagisa okuba nga oguzeeko obutabo bw'empandiise, kijja kwetaagisa okuba nga owuliriza ku busiddi, ate ngenda singa nnyo okukola siddi kuba abantu temwagala kusoma. Omuntu omuwa akatabo n'ekabaka mpapula 10 tayagala kasoma, agamba siina budde, naye ate asobola otula ku CD ya saawa 3 n'agiraba oba DVD. Sijja ku CD nazo zivudde ku mulembe DVD. So ebyo bye mujja okwetaagisa okugula series ezo. Series zino zonna tugenda ziteeka ku DVD, obeere ng'ozifuna, obeere ng'oziweerezaako jjajjaawo, abeere ng'abeera bulungi. So obulamu bwo busobole otereera, obulamu bwa mikwano gyo butereere, kugamba tubeere bulungi. Mwenye soli okulwaza abantu bo pressure, kasa nawe kuba nabe esobola okubakuba. Kubanga mwe mulabirira families zammwe, kati wovaawo family ogenda girekerani. Oyinza okugamba yii maama nze Katonda n'abalabira, naye munnaaye toyinza kukola bw'otyo. So mbeeyanza nnyo mwebale kubeerako, mubuuzeyo ebibuuzo nga 2-3 ate mbeerekereze. Kirabika lunch break yange eweddeko,
I'll be coming back late in the evening around 6 there. Omunaba muli akufutala, ojja kuba oli akufutala nga wompulirizaawo era ngenda kukola audio. Live ejja kuba ya audio. Njja kuddamu okukola video nga tuli mu studio. Tugenda kugulawo studio yaffe ya radio, GVTI Media, mu mwezi guno gwennyini. Kyalinda omukugu waffe okuva mu America. Era oluyingirawo bw'ati nga studio eta nga tugenda kumpewo live. Kati ezo live ezisingayo mu jjo zirabira kuba bajjanga kuba bankyaza mu studio. Ya Global Vision Think Tank Initiative. Global Vision ina page osologina no trikinga ku Facebook ya fe oteka mbutesi Global Vision Think Tank Initiative oba GVTTI bajja kuba kutusa ku Global Vision Think Tank Initiative olikinga page ya fojafu na ebintu bingi ICT that is information communication technologies ojafu na ebintu bingi ja ne Dr. Sito jali eyo nabalala abachalo jafuna yo women empowerment programs abachala jebali likaba chala abamanyi okusomesa abachala nga Sharom Shamim abachala nga Roy Awoli tuna kaba chala nga Carol Daniela abachala nga anyo mlalao Pretty Laura abachala bali yobye ku baamanyi nyo okulaba nti bakusomesa ebintu eby'enjawulo bamaze otendekebwa bulungi emisi za Amerika abamanyikiddwa nga Gladys n'abalala bangi abakyala bambi kwe bali mukyala Fiona Bafatuma Bafarida Namuga waliwo Namuga omulala abakyala bonna bambi baliyo beteefuteefu Senga Zakiya gyali abakuwa emisomo egy'obwa senga okulaba nti ate nawe amakaago gatambula bulungi kuba namwe abamu ensonga ezo zibalemye n'olw'ensonga eyo ebintu byonna byetaagisa okulaba nti obulamu bwaffe butambula bulungi kubanga obulamu bwetooloddwa ensonga nnyingi obulamu oli physical omubiri guno gwe tulaba oli spiritual oli emotional ebyo byonna oli social omuntu nsolo yaggana tosobola kubeera akazinga kakukoweka oba okitegeera ekintu ekyo naye kati society byonna ebyo ebitujjeeko omuntu ayagala abeere yekka yeezimbako ekikomera ne yeekwekeyo mu lusozi okiraba ate ne ku social media n'atabeera active kubanga akisi osocializinga ku social media tugamba gaapu eriyo gibuliijinze kyova nti mu Africa twawangala nga because twabangamu extended family ebitakyaliwo so olaba nitwetaaga okwegendereza ebintu ebyo byonna nekyo mukama bampeere omukisa amanyamba ali Dr. Kizito kyalirako omukutu gwange ogwa YouTube osubscribinge onyige n'akadaako ojjanga kuba ofuna updates oba ogende ku Facebook page Dr. Kizito Patrick Mwangwe oba GVTI Global Vision Think Tank Initiative ojja kubanga ofuna ebisingawo gwe munafu ayagala ebya ICT ojja genda ku Uptake International www.uptakeinternational oba ogende ku www.gvtiinternational rather gvti.org international we kinkutte eri Uptake www.uptakeinternational.com ate GVTI eri www.gvti.org kozi eri company naye nga muganda waffe ate no GVTI it's an organization so tuvula nti erimu ebintu bingi era onoogenda ku Uptake YouTube eri ojasangayo video nga Dr. Kizito yazikoze nga asomesa ku byobulamu probably n'ebyenkulaakulana ojja genda ku mukutu era omulala ogwa YouTube ogwa Rokan Media waka waffe abeerako ne Brian Wako nayo YouTube waka waffe era abeerako omukutu ogwo gwa Brian Wako waliwo n'eggayo omulala bamuyita aba Big Mouth Uganda bali mu entertainment naye bamanyi otteekayo kwoku waka gwenkoze n'abeera nga akwati naye nga ali official ngojeko Dr. Kizito Patrick Mwangwe YouTube channel yange ndio official emikutu ejitero tuko kuteka ko waka wa fetu ina Rokan Media era wono teka moja sanga ko ensonga nyingi zo nyonyode ku byobulamu olabe engeri yokweddaabiriza olabe engeri yokwerongosa mu yokwetereza agwe munaffe ali yutwa abakoledde amajani agakozza gwali yongo watu abintu omugejjo factor ya amaanyi mukuleta kansa mukuleta pressure mukuleta sukari so jangulo na majani ga haboti mirako haboti agenda kuba kuyamba na mirako green tea ajja kuba kuyamba gwali obesi
gwaino abana ngatebali ya bulungi basiba kubitanda bulisano na mira ko body booster ate gwaino abana ngatebasoma bulungi na yungu gamo mwana wanginjagala abile kagezi munyonga Herbert Einstein ngaba sajja abagezi njagala abile mugezi nga Dr. Kizito jangono ne mira ko brain booster Quant Plaza omwaliro gwa kubiri rumwe yo musanvu nebipando jako bilaba nti Miracle Health Care Center so jangona dagale lija kuyamba gwe munafa rumwe omugongo jangono ne clove jangono ne fenugreek oba jangu tukujanja be comprehensive treatment omugongo guone wojeke kisipi echo ove mu kagali okumanya ebisinga byonna kuba ku simu yange yo mungalo ya Dr. Kizito Patrick 0704 0708 0708 0708 oba osobola okuba ku 0741 mwabali ku social media eno togikuba ko sindika busindisika WhatsApp voice note oba voice call kola voice call tokola video nze sikwata video ku WhatsApp kwanga byabi kutuka sikwata video abasinga mugane munkubira ku video nenkujja ko nogamba ne doctor yalabikali arrogant kachibate kitugaso kola video nge kutuka denga tusobola kola voice call ku WhatsApp no bango mpulira bulungi sokola voice call ku WhatsApp obosi ndike ka voice ka voice note tuwelenga tuliziganya ku 0741 0750 0750 0750 obelenga omanye ebisingawo so amanya mbali Dr. Patrick Kizito sharing a broadcast yeno sharing emirundi n'emirundi etuke ku bantu bangi obulambo busobola okubeera omulamu oluberera berango onywa amazzi berango onywa ebibala byokamudde obulambo busobola okuteera muganda wange obulamu si buzibu fetu buzibu waza we complicate everything olwa modernity gye tulimu n'olwokuba ntuyiseeko mu masomero omuntu n'asoma n'agenda ku university naye nga ate mu bwongo obwa bulijjo omutwe temuli kirimu naye nga bino ebya academic mulungi asobola okugatta 1+1 naye ng'omugamba common sense nti olya ku nva endiirwa ogenda kweziyiza kansa wonywa ku butungulu bugenda kuyamba wonywa galiki nga wookalaba nti akatungulu kalina layers and layers kagenda kuyamba oziyiza pressure kagenda kuyamba okuziyiza sukaali kagenda kuyamba okuziyiza kansa obutungulu buli anti kansa buli anti hypertensive okiraba kakati embeera ezo zonna omuntu azigaana omuntu agaana ofuna information eyo n'ogimuletera ku ddowa we nawo n'agigoba n'agigaana gamba ali bize kale ate ku last minute ne baagala osutagolingamba omuntu ono awo ntekisoboka so twetereze nga bukyali prevention is better than cure amannya mbali Dr. Patrick Kizito njogera bino byonna njogera kuno nakuli as I'm waiting for your questions then tumalize broadcast eno nja kudda edda nga malize emirimu gy'abakama bange tweyongereyo kuba nina okuba okubatwala mu musomo gwa sukaali diabetes type 2 tulabe nga gye tuyinza okumulwanyisa n'okulaba nti tatumalaako bantu baffe okulaba nti abantu baffe tebatemebwako magulu tebatemebwako mikono kwegamba obulamu bwabwe tebwonooneka sukaali ayonoona omubiri gwo gwonna ne gufa it is your diabetes your processing sukaali yakaddiya sukaali amalamu amazzi amaanyi g'ekisajja ng'omusajja aleyampuliriza naye kati okumanya ng'abasajja baayonooneka nab'emitwe ayagala gye nga sukaali amuli bubi agambe munnaempaya eddagala ly'amaanyi g'ekisajja n'omugamba nti obuzibu si maanyi ga kisajja obuzibu sukaali type 2 akutawaanya wesetinga omuve omujjanjaba awone ne system yejja kuddawo reproductive system yejja kuddawo okitegeera ekintu ekyo so muganda wange abadde awuliza nkweyanza nnyo amannya mbali Dr. Patrick Kizito ndowooza temulina bibuuzo katukomekereze wano njagala obaagaliza ekiseera ekirungi buli omu ayagale munne mwagalize twagalize kyekijjo tutwala ku mutendera oguddako obutayagaliza kintu kibi nnyo obutayagaliza bye bimu era kubireeta pressure sukaali kansa kubanga ozimba omutima n'olw'ensonga eyo ensonga nnyingi zenkonyeeko naye kale gwejjamu ezikugasa ebitakugasa bireke
ebikugasa byoba otwala mumanyi abantu ba ajja nnyo akantu kamwe akali negative n'akalemera kwako naye jjamu ebiri positive byoba ogenda nabyo osobole okulaba nti obulamu obujjanjaba obulamu bwo butereere. Mbeeyanza nnyo kujjako ng'oli alina ekibuuzo nkugambe njagala kumaliza broadcast eno. Tosubwa series zino, zino zigenda kuba series. Wengamba series nti zigenda kuba obutundu bugenda kuba bungi. Nga tugenda tutaanya ensonga zino zitegeere ddala. Akati ogenda okulwala kansa ng'otegedde nti gwewe gwateefaako. You neglected your life, dunia yakugayaza. Ogenda olwala pressure kanene mu butuufu. Waliyo omusawo yo Dr. Kizito yatusomesaako. Olwo nno tuli mu bbiri, tuli mu bbiri abiri mu ebiri. Olwo pressure etandise okubala embirizi. Tuli bbiri abiri mu esatu kansa kuli bubi okanye kale ebintu bino twabiyiga nga ku global vision okiraba kubanga wano mu nsi we dismantle tudifaalinga tudisapiyalinga omuntu n'abaako byagenda byakunotaddamu muwuliza naye kati oba wayiga ebintu bino n'obiteeka mu nkola ojja kulaba nti buli kintu kitambula buki kitambula bulungi. Tweyanza nnyo nnyo nnyo. Yeah, so amanya went to remember the kanindemo anebuzo ya mudachi kanga bili okubate kuli namba sibula kanindeko kuyuzo ya mwenga wetugenda maso. Kale mwebala babaddeko ndabye ababadde banneebaza wano okwebaza kwe kusinze ebibuuzo mwina bitono ebibuuzo mba mwina bitono mushiyalinge broadcast mwemba te mwina bibuuzo. Welcome Tina mwina mbalabi bannaye ababaddeko kyakabi nnyo kansa namunyonyodde dda kwe kubanga olina byolakinga ebintu nga vitamin B17 ngenda ngenda kwongera bigazi yenkya naye kwe kubanga omubiri ogutaddemu chemicals obutofaali n'obutawulira n'ofuna cancerous cells. Florence Eriki otuuse leeti mukwano nga twakitambuzza dda kansula tewali bibuuzo mbane njagala basiibulira wano mbadde bawuliriza balungi mubeereeku akawunti eno mujagale obadde bubezi friend wange ate n'okunfollowinga nfollowinga. Wanyo mtu asolo kwe da friend wone inga taku follow inga. So njiga kapesa ka follow inga au kwa account yeno. Mwangwe Patrick. Oberenga tube ili dadala mu class. Tutambuzo mulimu guno. Tuwa gala abantu wabere balamu. Aba na agana bagane bugane inga baga mbutufu musajje bigambo ya bitu gamba. Neyanza nyo. Basibulide wano mwedaba.